Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Mwenda Mutebi owookubiri atuuse mu bizinga e Ssese akawungeezi ka leero ku ssaawa 10:15 ekidyeri okuva e Bukakata era ayaniriziddwa wano e Bugoma ku mwalo namungi w'abantu mu kusagambiza abadde akulembeddwamu Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga, ab'amasaza ag'enjawulo, baminisita b'e Mmengo, ababaka ba Paalamenti ssaako abakungu bangi okuva mu Bwakabaka bwa Buganda e Bulange Mmengo. Gabadde mazina, kuyimba, okusoosowaza ensonga ya Buganda nga Beene ava ku kidyeri wano ku mwalo e Bugoma. Wabaddewo okutunda ebintu omuli enkofiira ssaako n'engoye ezisoosowaza Obuganda. Ebiyitirirwa bingi mu nguudo eziyingira mu bizinga wonna ng'akabonero ak'okwaniriza Omutanda, namungi w'abantu akyagenda mu maaso n'okweyiwa mu bizinga okujaguza amatikkira g'omwaka guno. Kyonna kyenkoze wano nkikoze nga sikakiddwa wabula olw'okwagala Kabaka wange era nga ndowooza tumaze wiiki namba nga tuli ku kiyirirwa kino. N'abavubuka abakyali ewala mujje mutwegatteko tusanyukire Kabaka waffe n'omutima gumu nga Katikkiro bw'atugamba nti Obuganda bumu, tukwate n'amaanyi tulabe nga tuzza Nnamulondo ku ntikko. Olunaku mulindwa lwa nkya nga 31 omwezi ogw'omusanvu nga tujjukira ekyali ku kasozi Naggalabi ng'Omutanda atuuzibwa ku Nnamulondo ya bajjajjaabe okutwala mu maaso Obwakabaka bwa Buganda. Munda mu bizinga abantu ba Ssaabasajja we ziweredde essaawa nga 4 ez'okumakya ng'ebiyitirirwa byonna biwedde okutuukira ddala ku mbuga z'essaza ng'era embuutu, amazina, okusagambiza n'akajanja bye bibadde baana baliwo mu kitundu kino. Abavubuka balabiddwako nga beera enguudo zonna ku kizinga okutimba embugo bonna mu kwetegekera Beene Magulunnyondo. Tutuuseeko wagenda okubeera omukolo omukulu ku ssomero lya Kibanga Primary School okumpi n'embuga y'essaza ly'e Ssese era ng'enteekateeka zonna ziwedde nga n'ekifo kyonna kiri matiribona. Ssaabasajja era asuubirwa okutongoza okujjanjaba abantu ku bwereere omugenda okubeera okukebera mukenenya ssaako n'okubudaabuda mpozzi n'okujjanjaba omusujja n'endwadde endala nnyingi. Mu nteekateeka eno kw'okusagambiza kukyagendera ddala mu maaso mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Ssese.